kale budde buno bwa mulamwa nga Focus Construction Company yakutusako mulamwa guno basanga bana tete tuinawo branch nechengera kuchengera mu second floor nawo wetuli bagamba nti bazimba buli ekizimbwa abakuba plan bakole basima enzizi abazimba machachi amizikiti amarwaliro buli kyolowoozaako nga bakizimba Focus weri moto yaffe egamba let's build the future agenda of course echengera ku second floor office ebeera nzigulo okuva ku saa bbiri ate paka saawa emu eyakawungeezi enamba yesimbisa okubanga okuba kugenda giraba nga nkomye webeerawo wansi osobola nga okubanga obakubirako temu kuba ne mumugamba mulamwa aa omulamba agenda kukuba ku ssimu ebeera wana ate enamba ya Focus ebeera mabbaliko wali kankole bwe nti male nkomewo atovaawo. Omulema muguluka tukole gukutusi wako Focus Construction Company ye company ye kakati mokole mirimu jona ejikwatagana nokuzimba okuba plans ama yumba nokuziisa mateka council approvals architectural and structural plans okuzimba kona okusereka roofing and ceiling okuyoyota finishing and plastering amasanyalaze wiring ebyamazi ntegeza plumbing okusiga rangi painting okukore nzija compound designing ne gardens tuli na tete opposite all competitor station. Sawa yafe ya mlamwa, Focus Construction Company, enamba esime 0 0 0 M, chinana mutano, chinana mubili, 0 0 0 6. Bakubireko, atuwa bebuza kutuwa gambo kuwa magazi, achiba chawe na ukuzimbida, cha sente. Tunane project ya zimba na fugula wa accounti, noteka yu sente. Zo, mpola weziwera, sobolo kutandiko, nitutandiko, mlimu ategwenga wote kayo. Paka enyumba webera nti ngegwa nga na gamenti namba esimu eri wale wale chigambo Focus awansi wale namba ya Focus tesobola kuba tengo bakubirako obebuzeko obogende ku office wali echengera ku second floor obera tengo ofuna services afe omulamwa gona ko rwalero bina bintu biri mu bantu banji agu training zanyo ku social media twalaba omugole eyafa nga omukolo gwe gwakagwa ennaku ssatu ku mukolo gwe ya rwala n'alemesebwa n'okubaako kyakola kurachi nti kigambibwa according ku bujuizi obuvuddeyo nti yalogebwa waliwo yampa omulamwa guno that was a week ago before this coming out this much nga agamba mama ntata wange bafa naye omwami gwennyina ayagala mutwale mwanjule mu bantu bange ne family gye nakuliramu yampisa bubi nga abazadde bange bamaze okufa. Mama we yafa buli omu yeeyama tugenda twala omwana bali basatu tugenda twalako omu nange twaleko omu na muntu aleko omu naye bonna batulekera jajja naye nafa after a while jajja we yafa ne tutandika obulamu ne tusigala mu kyalo ffekka basatu olonze nga nkuzeemu ne ndabirira bato bange naye omwami gwennyina ayagala kujja mu bantu bange kumwanjulayo honestly ekituufu kiri nti saagala mutwala mu bantu bano tebali wathi akulya ku bintu byange ekibuzo we nakijje nti maama wo ne kitaawe baba bamaze okuva mu bulamu bw'ensi eno do we still need to call emikolo gino oba tugireke ani gwa bogendo sanyusa nga bana babiri bavuddewo tubyogereko tulabe ko so story training ono ne bazadde be baaliwo kigambibwa nti ate oli oba sengaawe yamuwa ofa y'okutimba ate yamukola ekyo akode nkubivaayo essaawa zino but ekyo tukireke atudde ku kino ekiriko kati nti if your parents are both gone bazadde babiri bonna bavudde mbulamu nange nkulamusiza sebo mukama yebale kukuma amina nawe yebale kukuma sawa sasa hizo ningali ile televisheni ajali bulunje tujye kwa ranger soka kwebaza Mr. Focus obulamu mukama muongere obulamu kuba yatuwa programu hiyo amina Mr. Ntaki ya Tele TV na ile mwebaza kwa bino nisebo Katonda yakola ebintu bingi nnyo okufa Katonda nakuteekawo bwateekawo okufa ate temufa mwenna ne muggwawo era ffe abasinga abantu abafa baliko abaana baneeyama okusanyusa abazze okuziika abaliwo awo ne bakuba engalo gundi atutta omwana wakala abana abasanyusa bano abaliki abaliwo awo naye ffe bennyini
yetaga ntegeka nomanya nti katonda sana na gwetoli jinja nti tojja kuvaawo ne jinja bali kuona nayo nilisanawo tulia nze kensa tukulenge ntegeka nga omanya jja kuvaawo abaana niwabeera ofuddewo nti manya nti ki bajja kusobola okwebeezaawo olaba nze ngenda kusigala nga nzira kusaidi y'omwana oyo ekitandibadde kirungi naye lwaki nkireese abazadde baafa bali bayisa bubi nnyo omwana oyo nze mbadde nsaba omwana oyo tatwala bintu tagendayo ajja kufunayo omuntu gweyeesiga ow'ekika kyennyini gw'amanyi nti ono amuleeta amulaga omusajja oyo bw'anaamala omulaga omusajja oyo amugambe nti ebinkwatako byonna ekiba kizze bwe mbeera katonda yansoosa okuvaawo ono tanaakuvaawo ono gw'otuukiriranga tulya naye tageza kubatwalira bintu ebyo nti babirye oba bakole ki babyambale bakole ki emisa gye baamuyisaamu kisigadde wano Sawule Bwayise webale nnyo Sawule Bwayise oteeteza bulungi ddala nga bwato bwagambe nti totwala bintu ewabana abantu abataakubeererawo nga tukijja ne kwono we should make it a little broad nti watya ng'omuntu ono aviddwako abazadde be babiri aba akyayina omukwano abantu baagala okusanyusa mama wo taliiwo tata wo taliiwo do you still need to do these functions hello sera niwebala okutuweereza webala okubeera kwesa sima nnyo webala okuyimirira mutuli adison na gyali tumutumidde tumanye ekyajja kuba naffe inshallah twebaza nnyo omukulu engeri yatumpita so webale nnyo okuteekera ensimbi mulamwa gwaffe mukulu dumpita enginiya zensiima nga nzero ne katende webale nnyo okuteekeramu ensimbi era nkubiriza buli muntu yena yena ayagala otutandika okuzimba akasente so na mpola mpola ne Focus Construction Company kubanga yeesigika bwenzala ku mulamwa sante kitegeeza nti omuntu bw'aba aviiriddwako abazadde esaala ne kampuka kambe nze cause mami wange yagenda ne daddy tekitegeeza nti oba sista bange baba bafunye omuntu abatwala oba abafumbirwe tebajja kukolako mikolo egyo wabaayo balerative wayinza okuba nga oyo omukyala oyo abo baamuyisa bubi naye wayinza okubaawo jajja yamuyisa obulungi nga jajja yayinayo muganda we nogamba bikonzi egyo neyampisa bulungi kangikolere wa jajja ono wabanga omutaata ne maama oba nesenga bampisa bulungi waliyo taata ono ate siyankwatako olukumi n'alumpa nengula paani appreciate that emikolo ogiteekaawo naye tekitegeeza nti tojja kukola mikolo because abazadde bo bagenze then nekyala mukyaki nga bakutwala mukyaki wetaagawo omuzadde akukwata ku mukono okuyingiza mukyaki kitegeeza olina okubaayo n'omuntu kitegeeza nti mufamiry bonabonabona bakukola bubi simayo omu oba ababiri abakukola obulungi then basabe emikolo gibeeraawo naye wo ayakukola obubi amazima nekumukola ayinza okukola obubi kubanga batakwagaliza kalungi yo togitwalayo naye just get someone in the family eyayimirirawo kukonayo ne wabanga yagula peeni nojjukira ekyo just twaleyo emikolo kirogene maaso n'emikolo nze Roni Katende twala okutuweereza anyway leero saagala kaana engeri gye ndinza ekkae Edison taliiwe nga njagala mmwe muŋŋambe ebyammwe abiwuliriza of course ajemu ekikyufu ekyokukola naye nga it's really beautiful otuula wali nga kitaawo ne maama wo batudde mu kidaala betusanyusa tukola ebintu bino okusanyusa bazadde baffe baweesa kitiibwa ebaba baavaawo lwaki ate mba nkola omukolo ani gwe ngenda osanyusa is there no method of me going to church ne batugatta empeta nojja no I mean I don't know nga abazadde bonna tebaliiwo do you still really need to do gino emikolo wadde basenga webali bakojja abaani oba ogenda kusanyusa abo wangi ssebo ogamba otya best friend madam Sharon best friend ng'obuze amanya n'eddoboozi sekamwa Paulo Lungu Jakosobo
Madamu Shaoni abo mu kitunzi balaba derota. Madamu Shaoni oleso omulamwa nze nolu tikonerungi wa ekyamazima. Asoka ntumireko mama wange ekyengera maso ga polisi mwagala nnyo. Madamu Shaoni nechirayo jia kumfunia kayimba kama mwade eno program tesaba kuyimba kajudi sibabili nkamuweleza mama wange. Madamu Shaoni oyoge denti ya ina mama we ni tata we bonane bafa. Madamu Shaoni atebe bali ba mutegera. Madamu Shaoni olaba kumseno mama ne tata kintu kya muwendo. Mwana muwala mwe baba anti bayimirira wo tugezewa batata baba tu ne bamugamba tujja kuwerera mu lujjudde lw'abantu. Ni baba kubira engalo nezivuga esawe sembayo natuko bakubira dadi ebitabo sina sente mami fizi ndi sina sente ga mama abato ebintu babikola nnyo tugere kutirwa baganda baffe baba lesa abana ni basituka mu lujjudde baba ne bagamba oyo na kingenda kumuwerera nebyo ebintu si birungi esawe sembayo tebaba werera mwana mwala waba kunyo musajja madamu Shaoni nga yagala mtu alako mbakadde bamulabe nze ndi ku side ya mwala senganze siku atakubo utegeka mukoro mwonsanyu seven abatanda baunga andichi na andi muto madamu Shaoni za amagezi gemuwa tatu walayo bintu afune sente hizo obakole business afune ebisera yye maso na tutegeka mukoro kugenda sente agenda sanyu seven inga te echa mazima wamu disappointing na hii katiba mwagala kachinga afunya akasente techi somuka takula mukoro madamu Shaoni kantumireko okay. Madamu Shaoni nkwagala nnyo kansoke ntumire gweni anku wange ekyengera okay. Pozi neti mosegogwa na seti wakariga ne mwagala nnyo akayimba kama mama nkalinze kanka mwereze mama wange ekyengera maso ga polisi mwagala nnyo okay. Atuyanza nyo seka mapao akayimba kama abajja kakuba musho ya asmati eyechemi sana oba mukosa bake nkuwa ekiro bajja kuba bakakwata tusaba nyimba mweno sho okimanyi ekirungi nawe okyogedde naye webali kutesa bulungi nze manyo gamba bakwano bange tata wange wava mulambo ensa one senga wange sina mukolo kubanga tata bankuza bafadda these guys took me on kati if the two are also gone wachimbi kola ilawe mkwatiwa muyaye ne mugambo manyingu lila mkwata ina yebi muli mkwagala nyo kutwale kumalalo ye chitange o ye mangi tutandiko bulamu sicho oboya gala kulaba bantu wangenete bali uo I mean omanyi bana abantu tuwa kalo kusanyi solusi baba tebeti kamsala bagwafe they have not carried the cross oyo kubanga baba ili abazade monsimono atema na abantu wabagala nyebi ntuno kusinga abatu kuza babi kaya nila Babi agala nyo no singa bano ababe tuko mgugu, ababa tufa Kenya, ababa tuwele, ababa kolachi. So, asima chitu fuchogenda kwa neko, oliku TV ulira, asala honga gwe. Omutu ronu ya gamet, oba inayo omutu ya guli ya ka peni, na heru ili kupeni nkwe gome siyange, na wanguli ya peni. Wanguli ya peni no za coach. Aso, ama kubo tutese, tunjaga la babidi boka, tutese kumula maguno, omwalo no akulati. Mzade ebo nabafa, ate wali, nga omanyo mtu wabafi, duwa bulo muye ya manze, ngeda kukwede dono, ngeda tuwala kogundi, te wali ya tuwala bana, bano masigane jaja wabu. After while, jaja na ena afa. Ngomwalo na akuze, nasigane batobe, nebapakasa, nebabeda u. Mukama iwatera bila bantube, na muo msajja, aina kusente, atenga mwagala nyo. Na mugamba, zade bange bafa, bombite bali iwo. Na mgamba chikacho nache agenda. At least nitu wala konda be abantu wabala abali wo. Omwala agamba sina we ngamba msajyo nti abantu bano. Mother's union iba ani that can mother you. Ochitegera. Abele mama wo. Oba mchachi abalo kole anyway as long as you're in church. Osafuna omuntu na abela mama. Na azanya pati ya aba mama. Ngatena cha kuagala ko. Ngabula liwo mama obatata. Nemu sinka no mwami. Oba na mtu wale woyo mchala, na mulaba, na fuka mama wo, nga ujodukira, agogamba kwe bisomo, za mubulamu, mubufumbo. Adi mnulaba nga obulamu obutambu. Za koza at the end of the day, usabula funo obuzibu wa tereri, jiba ino kuza, ye wamwe. So nisonga wacho mwami ondoza, akala kutegera, abantu bo. Chimuyambe kona yo kumayato mwana gwenyina, ava mikono jaba gundi. So yeya yo mtu, asabula okubanti, otwala yo. Omuntu ono asobola okubanga amulaba ngenda wumulamu.